nange nazaalibwa ng'omuntu era bano be bakadde bange abanzaala Zaidi Nakikulu Ramadhani Ssemunu Umari Mugembe Zaidi Nakikulu Yuki Rwanda Ebutemba Gajajjange Ejuba Ssebakunga Kibuuka bamulumbye mubimpimpi ebisinga obungi yinza okubibaguza atalina kyatunda kamuyako buli kiseera kirina ebyakyo ebirala byonna nja kukusomesa nga tuli ffenna mu kitabo ekimaze okuwandiikira emikisa gya Katonda gikukuume era oyagalanga nnyo Uganda kubanga ebika byonna 52 bikulinako obuyinza olwaleero kiragidde wano nga gobadde oyinza wandiga naye ku bika 52 bwebina bakubaddeko n'obuyinza okujjako oba okuteekako tuwagaliza emikisa gya Katonda gyonna
mukama abatambuze bulungi mukama bwezibwa oba ntagenze ku kanisa oba ku muzikiti omujjukize kwata bulungi abantu okubanga omuntu omukyalo omukubiranga kyanfuga mukama abeerawo atuleko ewanaabaawo ekiriwo ekirangiriddwa ajja kugenderako mu maaso mukama abakema era tewaliwo bakimu yonna ekitundu kino kigenda kutambula bwe kiti kigenda kubeera okutulaga lwomwa nolwekyo famuli atudde watudde kakana etuddemu abataka abakulu ab'obusolya nsaba tukiwa ekitiibwa era bw'omanya nti toli mutaka era okukwasa omuntu ono jjajja wa Buganda okumukwasa Katikkiro amulage Buganda kubanga Katikkiro omukulu tulinaye mukama jjajja neyanzizza okumpa omukisa okwanjula Katikkiro w'ekika ky'Endiga, okwanjula Lwomwa w'ekika ky'Endiga. Oweekitiibwa Katikkiro owookubiri ate Katikkiro asooka baminisita b'ebirengo, baminisita abawakati, leader of opposition ne pulezidenti w'ekibiina kya NUP. Njagala okusooka kasooke neeyo waali ndowooza kyalibadde kirungi maama najja oba bamulabeko maama ng'asituse naye kusanja eyo muzzukulu wa Nabunga eyedirima. Okusoma afudde eriya Lwasi Lwomwa kyali. Twebaza nnyo okulaba ng'omulabiridde bulungi naffe tulabe ng'ajja kututambuza. Neyanzizza neyanzige. Bajjajja abataka atuzaalira Lwomwa bannange engalo ntono kubanga ne jjajja naye waali badde nsaba jjajja naye tumulabe, yajja mukyala tumulabeko. Amannya ge
ye Lwasi Elia Buza. Taata ye mugenzi Elia Lwasi Mukama yamujjulula alina kaseeta agala bidikada eyijja amakuta. Nva mu nnyumba ya Yozefu Bosa mu luggya lwa Paulo Kiyingi Luwombo mu lunyiriri lwa Kantangwa, olunyiriri lwa Kantangwa olwo nze ndukulembera mu mutuba gwa Namalusu Ebyanga mu ssiga lya Lutalo Ebiyijja. Yantuusa wano lwa jjajjange Lwomwa, jjajjange Mbaale agalamidde awo wansi. Jjajjange Lwomwa bwennyanjula wano yantembeeta yantuusa wa Ssaabasajja. Bannange awo twagalawo Mose Kasamba, Katikkiro, Lubuga, abalala tusooke muteeke emabbali balage abataka jjajjaffe Lwomwa. N'omukolo gw'abataka era maaso Katikkiro. Bajjajja abataka ab'Obusolya tubeeredde wano mu maaso gammwe okubanjulira omutaka munnammwe Lwomwa. Nayimiridde wano okusooka nga neyanjule nga nze Kiyingi Paulo Luwombo Katikkiro w'ekika ky'Endiga. Taata nzaala ye mugenzi kati Yozefu Bosa agalamidde Ebiyijja Amakuta. Jjajja ye mugenzi Paulo Kiyingi Luwombo naye agalamidde Kabya Amakuta. Mva mu nnyumba ya Paulo ya Yozefu Bosa Ebiyijja Amakuta. Mu luggya lwa Paulo Kiyingi Luwombo Ebiyijja Amakuta. Mva mu lunyiriri lwa essiga lya Lutalo Ebiyijja. Lutalo yantuusa ku kasolya ewa jjajja Lwomwa ono weemanjulira. Ate jjajjange Lwomwa n'antuusa ewa Ssaabasajja. Ye musajja muganda twavaawo n'alyoka atuuka ewa Ssaabasajja Kabaka. Ku sayidi ya maama twavaawo n'alyoka atuuka ewa Ssaabasajja Kabaka. Ku sayidi ya maama ye ab'omusiga ya Ssente Ebyanga. Ndowooza bajjajja mubimpi ono Lwomwa.
Kachitalo onjagala anjagala olw'ekisa nangera mwagala. Sabadikone n'ab'ennyumba ye alyoke ayinza okukulembera bazzukulu be ate nga abeera ekyokulabirako mu byonna. Tusabira abazzukulu naffe ffenna ng'abali mu Buganda omuddu ono tumuwagire ayinza okubeera omukulembeze ow'enjawulo. Kale owooluganda lw'omwa tusaba Katonda akukuumenga emisana n'ekiro, Katonda akuumenga ebimwajo, Katonda akuumenga ebikolwa byo, ate era ne yonna gy'onoogendanga obeere n'omukisa. Buli anaakusaba omukisa abeere n'omukisa, buli anaakukolimiranga akolimirwe. Era nga tusabira omukulembeze aleeta emirembe n'obumu n'okutabagana n'okwagalana mu kika ky'ab'endiga ne mu Buganda. Era n'omukisa ogwa Katonda Kitaffe ayinza byonna n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu gubeerenga ku ggwe ennaku zonna ez'obulamu bwo. Gubeere kuba mu nnyumba yo ne jjajja mukyala era n'ab'ekika kyonna eky'endiga awamu naffe ffenna abali mu Buganda ne Uganda ne bajjajjaffe abataka b'obusolya, ng'ogenda okukolagana nabo mukolagane bulungi, ate era tulyoke tuzimbe Uganda awamu ne Buganda tubeere bumu. Omukisa ogwo abooluganda mwenna ngusabye guleme okutuvaako ne bulijjo nga tuli mirembe, leero n'emirembe egitaggwaawo. Katonda Sebo kaakano lw'omwa jjajja Eriya Lwasi toli wala n'ebigambo ebyo. Musa ng'avuddewo, Katonda n'alonda Yoswa, naye yamulonda olw'ensonga okukulembera abaana ba Isirayiri. Ssebo mukadde waffe olondeddwa okusookera ddala okukulembera ekika ky'endiga. Bakubireko mu ngalo. Olondeddwa okukulembera abasajja abanene n'abatono, abawanvu n'abampi. Era omu ayogedde bulungi nti ng'onookulembera obulungi ekkanisa gyagale, kye kisookera ddala kubanga oli Mukristaayo. Ekkanisa gyagale. Bakubireko mu ngalo olw'okuba Omukristaayo. Ekkanisa gyagale kubanga mwozaaliddwa era mwokoledde buli kimu. Naye n'abantu abalala bonna basembeze, naye abalogo tobasembeza. Omuntu aloga munne oba akola bubi omunne, tomukola naawe tokola ki bw'otyo. Naye omuntu ng'alina obuntubulamu, n'abatemu nabo tobasembeza kubanga nabo tuba tukoze buki bulungi. Naye sembeza abantu bonna, abantu balamu era b'osobola okutambuza. Ate naawe munnaffe waakomye gobereko eddaala ly'ozimba. Tujja sigala nga tukusabira kubanga Musa ng'amaze okuvaawo era ebyawandiikibwa ne bigamba Yoswa nti ddamu amaanyi, guma omwoyo, kubanga Katonda yennyini ye yali amwerondedde. Tetubuusabuusa, mukadde waffe Katonda yakuleese era yakulonze mu kaseera kano okukulembera ekika ky'endiga. Naye mala okuddamu amaanyi era oguma omwoyo, era tovanga mu kigambo kya Katonda, era tovanga mu Bayibuli, kubanga ebigambo bya Bayibuli birungi, bikuwanguzisa era bijja kukola bulungi, kubanga bisala omusango era bigonjoola ensonga nnyingi. Ddamu amaanyi, guma omwoyo, weesige Mukama, kubanga ne munnaffe Jjajja Daniel avuddewo, afudde nga musajja mulokole. Naawe obulokole bukulindiridde era otambulire mu kkubo eryo lyerimu. Nsaba Mukama akole bulungi era nsaba Mukama akuwa amaanyi.
ebigambo bya Katonda bikubeerenga kumpi, bijja kusobozesa okusala emisango n'okugonjoola engeri zonna.